Kale twayogeddeko ku bya mwategeddeke byabadde Zaid Zeri in South Sudan. Nze wa Suleiman mwe wali nyoko banga mutugoberera. Tina Rose Construction tukuziro msavu. Mnena mnena chile na mnya. Safu mwe mchienda mutano. Tuba tuogera ku... Tuogera ku... Bana Uganda bana fababili. Abati wena kwezo. Mabega. Bari bagenda Sudan. Watu wala matoke. Moto kamu jukira yu BG. Rusambu wa tano mutano. Yalimu mkula asimwe. Yalimu Abdalla Ahmed Sebagala. Sakone Mayende Kamadi Wesironko. Bana wabili batibwa omuna asima toka asimwe. Webagwa kubatamanya ngamba akabinja kama kwa sibe mundu ngabole kero kuingira kilomita zinga 3.7 okuva mu kibuga Juba e South Sudan bano bagwa atibane newole kezebwe nsiko era bigenda okuvaayo nga ababiri batiddwa nga bakubiddwa nnyono ne basibwe mitwe ate abamu ne basimatuka ngona asimwe era yajja na witnessinga asimwe bwacho yakulembera bana Uganda ne bannamaje okulembera tibasamba ensiko okumalina ku bbiri banonyi bana emirambo gya bana Uganda bannaabwe jo ejali jisuliddwa mu nsiko eyo era okugenda okumaliriza nga munnange gyasobodde okubanga gizuulibwa era bwe gijya enteekateeka ne zikolebwa wakati wa mawanga abiri n'abakungu ba mawanga abiri ne basobola okubanga bakomezebwawo kino nno wadde bakomezeddwawo n'ekyongedde okuleeta okutya mu basuubuzi ab'enjawulo abatwala emmaali e South Sudan bagamba nti mutuufu bandisabye waakiri batambulire nga mu konvoy erika abasirikale n'emmotoka z'amagye zigoberera kubanga tense era bikitandise okuddamu okusituka buli oli nga munnayuganda muna atidde omubeera bano gye battiddwa kyongere okuba nga kibamalamu amaanyi ndoozi embeera y'obwavu eri mu nsi yona pandemiki eno yajja neyo na buli kimu kyongedde okuba nga kitabula abantu ate e Sudan ne mundu bazina ziri mu community olikitegera oli asula busuluzi bariketi zimukuwa 3 ngaakwata bavubuka ebana nga bakota AK-47 nga balenga kusimbisa abantu layini kitegeeza okubbibwa bali ku risiki y'amaanyi ate ebyokwende Sudan si birungi nnyo ebiryawo olikitegera so baradde okusaba kwabwe gavumenti yongeremu mu byokwerinda oba si kyekyo batambulire nga namukonvoy okuvaawo endimule ku booda okulabika nti beeyongerayo mpaka ejuba ekintu okusobola okubanga bakikwasanya kubanga bano we baakwatibwa ne babasaliraku ku Juba Academy yabo kilomita 3.7 kilomita 3.7 wazibadde kukaa ku levo za Kampala bw'obeera ku Bombo Road obwesembeddewo obulenzi abantu bonna we bali lwaki bandi bagamulabeddala nga baali basembedde ekibuga oba okitegeera bw'oba okutemetiyana oba tonagenda wala oba otuuka butuusa awo kiwawo oba okitegeera so awo naona abantu bwe bali distance eyo olaba nga ekibuga kirina okubanga bali balinya n'ekibuga tebali walanyo n'ekibuga so bwe banga kisite teriiwo kimala nga ate musembedde tawuni enkulu oba capital city then babeetaaga okwerinda okw'enjawulo n'okwongera okubeera diplomati yeeyongera katulinde gavumenti ya bulijyesiga ku kubyokwerinda ekyo kyo ekikwatagana okuba emmundu yewabwerwawo ekyo bakitegeera tusuubira nti bajja ku responding eri omulanga gwabano ate babekoshe bakolawo nsi wasemano mwe balina okubanga mutugobeera.